Yeah, you get better than the computing. You can be reading. But I'm as much as you can be just more. I'm not going to be able to do it. Finger to lose and he is not crying. I can't wait this today. I tell you to the earring crying. I tell to my chicken and mass. Naying and all the mucks of battergates and the Abawala, Monsi Abataina Chigata for Jebari. I tell me, make it out close until Mukasa in Akavina in Amagas. Munang and Abbasid of Abufuna. Abo. Bagambe tebalina bintu by'abaana b'Abaganda bye balwanirira. Bagambe kimu mu black and white. Tulwanirira mbuto zaffe. Njabategeera. Nedda wali bino mbulwanirira baana ba Muganda. Batya. Nze nakwata abaana bano ne mbatwala e Uganda batali tugeze kola kine tugenda. Abantu abo bennyininyini ne bagamba mbalabuka yalese wano abaana simanyi bakole biki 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 fete tugenda gendayo. Nga baludde okulaba bukya kwa byalumbe lwaiva n'abaana baali tebaddayo Uganda. Reverse mba yo kudayo family kweka neba chigamba mu black and white mbunze na kubawa aliwo fights at that time ilaza bizimbe bya makerere neba gamba sebo teba genda kubalaba era tuwa veyugana nga teba balabye bemwagale nye abana ba mganda wa mwe mumaze miaka angena since COVID yesterday tan kubatu wa gena Uganda before COVID we nabatu wala nishegeze miaka jini ngeni tanu baze abana ba mganda wa mwe mwagale nye mulwanirira ebintu byabwe mufiirawo bambi mulalumirwa bajja Uganda ne mu bigambo byammwe audio nazifuna tetugenda kujja balaba era ebanga bayina ebintu byonna byetwagala tusayini bebagala mbu tusayininge n'abana tetugenda bisayininga baagaana okujja mufiirira ki baana ba muganda bamwe ki baana baana kati bange baafuka dda bange omusajja kasita yakutuka omutima twi nakyogera mu church tituli banji wano nisi tugenda kuddamu kula ku bantu mpaka olwaliro sidangamu kababe bantu bali beefulanga nti mikwano gya Ivani nti nza Ivani bukyali wange nze sibyabalanga yo kaba Ivani bantu beyayamba kuno ku South Africa bemanya abanji besijja kumenya manya tewali n'omu yali akeddeko ku makya yadde okkubira mutabani w'omu tumagaayo oyo Ivani yambeererawo ne kambuze maama we kambuulire nnero teri muntu akolanga akolerera baganda be bw'ataniko okukola famire ye aba akolerera mukazi na baana bwaba akyayina nnyina era atoolanga ku byayina n'awaakaani nnyina naye gwe oli mukulu nga muganda wo bwe yali ate gwe oyagala kujja twala nnyumba ya muganda wo ngaate yayina abaana bakoze ki baalese gwe okoze ki lwaki tokola ebibyo n'abaana bo so mu nsonga eno zaali mutuufu nnyo ate bamuwagira bw'abanga ayina gw'asobola okukwata n'amukuba amukube ate ng'amukuba bw'amugamba njagaddemu amagezi agakola ebibyo njagaddemu amagezi agakola ebiki kankubuulira abantu ba famire abo nga bakuzudde ng'oli munafu bakumanyira ne bakutukane mu kiteteeyi munda Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotti ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira ddala. Ensonga zonna ezettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula sako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-4-9-3 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze Haji Yasin kizza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabyo bwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikulinio
Focus 360 the final channel kwetuli of course twine nalongo Lovers Republic olunako olwalero ensonga zo mukwano kasitazi bawo mombera yonna nalongo kitone muko musajja abajja kujja tunnyonnyole ate kati tutegerere dala ekintu kigwa kitya olunako olwalero nsonga ya Bruno Bet nalongo wali wano nalongo wali wano mano we nyini nyini ku Lovers Republic naliwo no tugamba nti omukwano okukulukuta ng'omubisi gw'enjuki naye wawulidde akatambyo bakansooke nkakubi nzo njagala leero ompe ensonga nga ddala ziriko n'obujulizi saagala bintu ebyo byogamba nkaka wacha asose n'agamba onkyayidde ddala kompulitire waliwo bakukyawa ne balekamu hadi je malenya galo vuza wale bali bamuchawa muko anyway Lovers Republic tubatusibwako Almontawa Enterprises Uganda Limited banafa bakafulu bari asset business mugwanga Uganda gwena yagale taka milioni 10 kudda waguru poloti weziri poloti jirake echapacho jirake echapa muve mu bintu ebyo kugulo obo poloti ngaba gula kilo zo muchere mu mitwala na mitwala 3 ofuna akandu kawate kaweza 5 ku 10 saving oweze ojja kubera ngo osobola okufuna so Almontawa Enterprises basangibwa ali Nansana opposite Hotel Ivory enamba y'essimu gyola bawo bakubireko ate ajia siri kiza musomi wa dua goye naye n'ebizibu ebyenjawulo mukone ko ku namba eyo gyola ba wansawo abenga asobola okusomera edua nine nalongo kitone muko musajja soko obuze kubakola banalongo mbala musizaako mikwano gyaffe ku the final channel yenze muko musajja hiya owa open discussion every Sunday. Era rairo ngenda kubera wano nabachala ngabaka babakaba ata abasanyuka basanyuka abayiga bayiga kale buli muntu ali joyed buli Sunday jangu tuberenga fenna wano Forest Park opposite court e machi indie owile ku bizibu byabala chikuyamba ogumira joli obo kulekera okomplaininga kubanga abantu bayine ebiki ebizibu kati mu bizibu ebyo wali wano nokakasensi yonna ndine kumbaga waliyo gabuli kimu ensanyuka y'omukyala n'oginnyonnyola ngwera ggo walaba yasanyuka watu akatambi kano tubadde tutandika sio mbadde nkaku nenze no ndi musanyufu kasita omusajja akaaba awo ngomanya kiwedde kati keyakaabye tajja kwetuga omanyi abantu baleena ne balaba ebintu Katonda byakoze Katonda yakola amaziga obeera mu mbeera n'ekunyigiriza n'okuba omulanga nga Bruno Bet gwe yakubye of course teyafunde agenda kkaabamu olulwe yakaabye ajja kuba ateredde kasita amaziga gakala ajja kudda engulu naye wabiwulidde nabiwulidde omanyi waliwo ekintu kyowerazaneo nekikwamukako ate mu nsi ebintu bingi tubyerekereza sirwakuba tunakyakwogera wabula waliwo tukaŋoga naliwo ku mbaga Bruno yampita nenvuga emmotoka yange mpaka Buyoga amafuta amangi amayitirivu netusula nayo kati nowira nti mu myezi esatu nti omukazi yakoze eki yanobye nasooka nendayo ebintu by'omukolo omanyi buli muntu alina ensanyuka yezanero nze ndowooza nti yaka omukazi oyo si ye muntu ono asanyuka ennyo kumbe oba kati awo kyesitegeera ono bagenda okukola nga Bruno yali banyigamu n'omukazi nga kyava yatugubala atyo ng'ekindaza ekirumeko omukazi mubi bubi mubi bubi ane olwo otuka n'ebyokogera n'ebikola ki ne Bruno mugumya ekisooka muvubuka muto ekyokubiri omuntu awasa omusiru yasobola wasa alina amagezi bw'aba nga kituufu nga si bigambo by'abantu ng'omukyala yagenze yasinga okuba n'ensonga lwaki yakoze eki kano nakajja kujoza de bulogo manya abana amawulire yasinga okuba n'ensonga lwaki yagenze ne Bruno mugumya nti buli muntu mu nsi alina amwagala lwakuba abantu lekawo abatwagala netunonya ffe betukola ki betwagala ate nga ne betwagala balina be bakola ki kati oyinza okuwunzika ng'ofiide mu eyo transit zanero nga tofunyeeko akwagala kuba gw'onoonya b'okola ki b'oyagala so bw'owekkakkanya akwagala gya naawe n'oyiga okukola ki
omwagala kati Bruno si mugumya bugumya kubanze nyina okukiza ntasokede ko yo muwala yadde nsigo eso sokola ki gwe eso sokulaba naye ayina okubanga ayina byayigira okuba tepo okuba sama stylo zekikaka kima stylo waliwo abakolebwako training esawa zino tali nabo talongo waliyo nokola training abantu baba ni training zawe gye zisokera watu kiro kutongoza nga ayina byazanyirako nze nzikiriza nti ajja kuguma kubanga nze nyinwa mutima gwange mpwira nti ayina okuba sigwa so kwawukana naye okitegeera yadde nsigo eso sokola ki okumanya nze manya ajja kuguma nga bwe yaguma kubali abaasooka wane ekyenjawulo ekibaddemu nti yassaamu akasente ke konna mikwano gye gyonna giyimuse tumenyese nga tumenyekera ekintu kyo tutategedde buki bulungi kubanga Katonda yasinga okugera kati yageze ekyatagera kibi nze naye kyensobola omukuutira nti abakazi abaagala omufumbirwa webali bangi abawe omukisa aleme kwesiba ku bantu bakwekako buki omanyi zaniro mu bufumbo buno kinyuma nnyo nga omuntu muli mu bulamu obwekwenyumirwa so si mu bulamu obwokwekako ennyo omuntu gyoko bwewegula ennyo okoowa otukeseera ngaowira weeguza ebikutamye nogamba ye bananga omusajja nafuna waaki oba omukazi nafuna waaki kati mukama amulina kyamuwewudde mu maaso kubanga abalaba omukazi abadde amusika atugubadde mu bugole olowooza mu myaka etaano bandibaddewo batya zanero manyi Katonda asobola okukuggyako olumbe nga gwate olaba kyobadde oyagala ngaokiraba ng'emirembe kumbe lwe lumba olwandikoze ki olwandikusse naye ate era ntwala omukisa okutegeeza nti Bruno ave mu lwali oyo omukazi agenda kukoma ku ssente zaffeffe zino eza Bruno ziyasse guyinza okuba muzannyo gwe nga bad chance ono yamulaga mu maki manyi wano emashini yetulinawo abawala abazannya buli muzannyo nga tebakyaswala baswaza buswaza kuba omuntu eyakuzibwa nga olina abantu b'otiririra mmanyi n'okunywamu ku lw'ensonga eno ai nalongo bino byewandeetedde leero bawandeetedde malwa simanyi nywamu ojja kulaba omugaso gwakyo ojja kugulaba mbye bujjanuma Kozalusa awona iraddagala ganda. Kale kanywe. Kati wekanga ngo omuwalo yayinza okubanga agenze ngabe ngo omuwalo osolo musanga mu bana abo kukubo, osolo musanga mu bebeyi. Kwegamanga lwo omusolo mukola ki? Omusa. Ngo ba muna akasente abawala banji ngo bose olo bakola ki? Obafuna. Kati timanyi ye Bruno yawasa muwala kikaachi. Mbuya mujja ku TikTok. Oshitegeye. TikTok okwo mbwato oba yamujja mu banoonya kwegamba omugambo gutokomoka okwo mbu ayitiridde. Nze kyensobola okumanya nti emyaka gyange gituuse okusiba abaana ku kyalo. Giruse n'okumala abalongo oyo omukazi tugenda. Era ngenda kubana nnyo n'ebyo by'okwesiba ku bantu. Bw'obanga toyagala muntu tomumayiranga budde kumuweebula na ssente ze kuzitta. Oba oluganda olwo lutegedde. Omuntu wato mwagala zanero mukole ki muleke waliwo ajja omwagala nga bwakola ki nga bwali era ngenda kunoonya ku mulenzi oyo nkakasa omanyi waliwo akayimba akasinshia aka hit and run waliwo abakazi abaagala hit and run omanyi si buli mukazi gwo omanyi omuntu negwe gyebayanjula wamanyayo simanyi nandi nga omanyi wale wali waliwo abakazi ebika nga tebaagala bintu biri serious omulenzi ono naye aba yali serious nyo simanyi anti era oba otayagala bintu biri serious oyingira mu byakyo omuntu mulage tize nno gw'ozunga naye ndi wa buli omu serious ndi wa lukala asobola yatwala fumbirwa weekend lwaki oba oyo ono n'obudde bwa muno n'akasente kaakekina kwa kampala akatakyalabika obwavu butuluma butukonyodde n'enviiri ku mutwe ate obanga kasente ka munnamawulire munnamawulire wakolera omukolo bamaamaani naalongo kitone ani buraidozi kwegamba embaga y'omunnamawulire eba yakusonda abooluganda abako n'ebikwano nti Bruno wemulabirako bwenti eddagala n'ekikolo nze ndiyina nzenna omanyi nze kyanyaba okujja mu open discussion y'omu ndabiddemu ebintu bingi ndabiddemu abakyala nti ze bbange baali bamututena endoga mujja wange kati takyawulira nekinyamba okutegeera nti abalogo mu nsi gye bali era oyo omukazi omulaba bweiba nga bituufu ebyogerwa Bruno tagenda kaaba yekka tugenda kakasanga naye akaaba ate nga buli muntu amukwana amuwira amuwunyira nga kanyanja kati gwe bikwatira kuwa wenjagala okumanya binkwatako nga nze omukazi omukulu eyasobola okuleka omwana nga ekampala n'envuga emmotoka yange nenyo emitwalo 30 nga baba bajja wala waawo eyo owoteri buyoga eyo kitegedde nga nyina osasula loogi nyina osasula dreve yantwala kuba twasula tuweese omukole kiki
Nchitibo. Kati webi nkwati ya kao. Nganzo mlogo uruja. Nzeze mku qualities. Iwa mwena yote waina kuwa wala nyo kumenya. Sinza kuchogela kukubala te wafe wa senge wabwe. Iwala. Oo kabaka. Fawe mkono. Katuwe rao kumpi. Katinolwe nsongezu. Mbanyi nono nyabuno nkakasenti. Omuntu baina kaba chenkanyi. Ali na hizo bite biolu wali. Bileka. Na ya igena kakasa. Agena kakasa, betu semmiyake jiko, ejimala abana. Nalongo, nze nga muli yoyo mubiyo kwe kakasa nati. Nze buruno kasta ya kabye nate gede ya kakasa. Nenga ye badakaba. Ato waya katambiwe kagamba, wabaye ya badakaba. Hey. Hakatambiwe. Nena watila buruno na uli, mato inakaba wote yongaka sanyu kato. Ukukaba anga we recordinga na chote chikoleka. Ukukaba ili nsujotio. Kusine nsujue zili wano, kupane yeri omu kuzoru kare zinezizunga. Ukukaba. Ukukaba. Kia ngutu wasomu kazi omula. Nina uli na mugamba ndi wabanga alie ya kava behind the camera. Behind the scene. Atubuli. Omwano yesigata na chanyeze. Fenga tulo wazanti is not crying. Harika tuwa this today wate tuuli na iya ringi crying. Hati tumani chigenda maso. Na inga ntuwa lomukise bate gezanti aba wala monsi abata ina chigata koje bali. Ate mulekele wako lo wazanti uli mkaza inaka wina inama gezi. Munange n'abasiru babufuna. N'abatalina kyebagattako baakula. Ate kizibu kya bbaawula nga tubawadde budde buki? Bumala. Bumala. Nalonga enkuba ondaze nti tolinaamu wadde akanya akatonotono. Agiba mikisa. Tusooke tuveewo wano. Tewawulidde nga njogera open discussion buli Sunday. Kati bano abalwana baakuno. Si buli mugezi, si buli wakabi na mugezi. Ate kino ate kugana mawulire nako zinagaliwo ng'agadde. Ate nno munnanga abasajja abagenzi bakulaakulamu mu birowoozo. Baava dda ku bubina, ky'obola abawala abasinga obonaabona mu Kampala, be baba balina obubina ne yipusi. Kubanga baagejja bubina ne bakogga obwongo. Ate bo balina ekirowoozo nti buli amukwana aba ayagala beera naye, bambi ne batakimanya. Nti omusajja oba mulungi nnyo nga tannaba kukuggyako kye yakusabye. Kyobola zalindo bosanga ebiwala nga kizunga kiri awo tekirina parking temukisaasira. Kiba kirina amaziga g'abantu agajja gakikola ki? Gakitambulirako. Gakitambulirako. N'otafuna nsonyi kutwala musajja wammwe kumulaga abantu ba kikaakyo. Bannange. Kyobola abantu balugaba ne bagwa eddalu. Era nze bwensanga omuntu nga bala kyeyamukoze nga bagaba bakimuloga sikyamukwatibwa kisa. Kuba gwe batomanyi gwe yakikola yamukola ki? Oba okitegeera. Katisoka weebuuze. Ebintu bino bye tuwulira bivaawa. Kuba nalabye ne message eziraga nti ntayipinge, musimanyi bampasa speed nga ninga aliko ekizibu ng'alinga alaga nti omusajja yamuloga okumukola ki? Okumuwasa. Okumuwasa speed. Oba oluganda olwo lutegedde. Naye emyaka gy'oyina, buli wamu, buli wantu wonna wonna watandise kukyuka kala. Mbu naawe bakyakwata speed, atali vagini. Naye nze abantu mbagamba zanero ky'osiga ky'okola ki? Olina ky'obadde oyogera awo. Okungula. Nti walabyeko ka message. Naye kati gwe kano ka audio katambula. Kitegeeza nti Bruno Betty oba yaweereza message omwagala omwagala n'ata oba nateeka mu mikwano gy'abagala nti mumulire wavivenga. Abalaga nti nze ndi wa mutawaana nnyo, mbu omusajja yeekoza nnyo, bwali tomulaba. Se wali abasajja abeekozaakoza ddala abasajja. Kati zanero omuntu olaba nga abasajja b'obukamera abo buli ssaawa. Tomalira budde. Tomala budde bw'abantu balala zanero. Okitegedde? Nze ebbanga lye mmaze mu nsi sidetinga ng'omusajja mweru kubanga mu choice yange takola ki? Taliimu. Saagala mumalira budde kuba ne bwampa kalina salongo gye yannimba mbanja kugenda. Oba ontegedde? Gwe lwaki omalira ddala omuntu obudde mbu tomwagala yeekozaakoza simanyi akola bw'ati ate nga wabira ba bifo kuba si yaakamulaba. Balina okuba ne bandibadde nga bali ku bwangu nnyo nga beedeetiza emyezi era egiwera emeka? Ebiri. Ate era alina okuba nga yali amulaba we yatuukira omukwanira. N'ono yatwala obudde okukebera ku profayiro y'ono amukola ki? Amulabe. Amutwala. Kati omaze okwonoonera omuntu obudde ne ssente. Ate era gw'ota odiyo. Gwe commentinga comment ezikkakkanya omusajja asirise. Abantu mujja bayigiriza obutemu bakazi mmwe. Omusajja akaaba. Okitegeera? Gwe taddeko eno nti omukolo gwali gwa supiri. Mbu n'oli wa mutawaana nnyo. N'ofa nga tozeemu na kufuna musajja akukwana nze ndabye ebintu bingi zanero mu nsi eno. Abakazi batugamba ebintu ng'okiraba ng'ekitali ono nga gyekiri. Okitegeera? Mulekeraawo okwerigira ku bantu buli muntu alina gye yava. Olaba omanyi waliwo wano kampuni mu kibuga bagamba bw'olaba ng'omuntu akozeeyo e weeks ne bwe zibeezi. Aba takyali muloga aba yafuuka musawo ye kennyini.
kakati nyina okukiriza nti waliwo omuko abo akaba. Hmm? Agamba si kakayinza okutambulirako naye kutambulira obulamu bwe bwonna. Nalonga ebintu bino twali tubyogerako. Twali twogera ku nsonga ya kwesiba ku muntu. Waliwo abasajja abajja oba bankwanambi nga olukwana omukazi myezi ebiri mbu mukolo speed. Ebintu ebyo biba byakwesiba ku bantu Nalongo. Anti nze nanyina kyesikkiriziganya nakyo zanero. Omuntu gw'otayagala ne bw'aba akwesibako atya. Mutegeeze nti sikwagala ate akwesibako n'omuntu alana ewammwe ye yamutwalako ewaabwe. Omukolo bagulako mbabbuluno. Omukolo gwabwe wa muki? Omuntu akwesibako zanero gw'otayagala. Ekimukutwaze wammwe muyite n'abantu b'okukyalo. Kiki? Ekitegeeza nti abakola bangi gye bali bagenda babikola abasajja bwe batyo. Oba oluganda olwotegeera. Nakyali wange gwe mmanyi yakakola okwanjula emirundi esatu. Wamma alina ky'asobola okukolonga omuntu abantu babalekerawo beerejgirako kimukole oyambe abasajja banne abalala banaakola ki? Tetwagala kajanja na lugezigezi. Kizibu n'abakazi baagala nnyo emikolo. Era buno beti nkubira essimu kino tulina okimaliriza. Omuntu atambuzeko ku mavivi bannaye mu nsonyi we. Nga yeetonda. Ate nga naffe tetukyamwagala. Tusooke tukube wali tooki Nalongo. Wagaana okuba tooki mu bantu wootegeerera nti nesiba ku muntu. Naye n'omulogo w'enkuba tatudde. Naye katugikoleremu kale. Bonalaba sho nga ffenna tutobye. Anti tomanyi nti nno nanga. Wana abasambi b'omupiira basigala. Tomanyi nti nanga buli lwa Sande nti mbeera wano. Kati nnyina bano bannaffe ab'emisomo bano baani. Abagamba tajja kukikola ekyo. Tebamanyi nti nze ndi mulundi. Kati mulundi. Nga bwe tusamba omupiira mu nkuba. Kyo tugikole paka bwe tunaatoba tuve wano. Tugende mu maaso. Badde nkyakugamba nti omuntu nga weesiba ku muntu. Bwe bano olwoki bw'olaba nti okwesiba kulina ye kukoma. Omuntu aba nze mba ndowooza omuntu aba akimanyi nti ono mwesibako okifiiringa. Anti zanera okwagala ku ssiru. Zanera omuntu gaba mwagala. Asobola okutimbira flags nti takwagala nga balayi baziraba nga gwe obwongo obukugamba nti alina ebimusumbu ajja kutereera. Oba okitegeera. Omuntu ng'omwagala oba osobola okugumyikiriza n'ebitasoboka. Kati ky'oyitanga flags abalayi basobola oziraba gw'oba tosobola ziraba. Kuba obanga aliwo naye nga tokola ki? Toliiwo. Naye nga toliiwo. Kati bambi olaba mu maka mw'otabeera nero olumu olemererwa okulowooza nti oba ani yeesiba ku muntu. Kubanga tomanyi kiribeera gye bakola ki? Gye bali. Ate zanero n'omuntu anaakukozesa ensobi muzibu. Asobola n'okufisaayo obudde n'akola by'oyagala naye nga naye akimanyi nti alina ky'atuukiza takola ki? Takwagala. Takwagala. Kati nnyate bu vidiyo bwe nalabye nga bazunga baabo ku lyato bayikutteko mu kiwato naye ng'era amala n'amweggyako mangu. Nkitegeera. Naye nga nze bambi oyo omulenzi nsaasira musaasire bwe kiba ng'ekyogerwa kiki? Kwaze nalaba obudde bwe yassaamu n'abantu be yasitula obudde bwabwe. Omukazi abakoze bubi. Naye ate era kimuwa eky'okuyiga nti abasajja banne ku bina baavaawo dda ku mukazi simanyi akuumuuka okukamala. Abantu bangi bali eyo bakuumufu mizigo gyabwe. Nga buli gwakuumukira tadda kubanga entegeera ye bw'agyetegereza ng'alaba kuwooma kw'ayinawo. N'agamba weebale kuwooma naye entegeera yo sijagisobola woomera ne kuba ki? Ne ku balala. Ne ku balala. Kati alina okutegeera nti abasajja banne abanoonya okuba obulungi awo baakola ki? Bavaawo. Waliwo abantu nga bakweyambisibwako nga si baakuwasa. Ate ng'omufuusinga omufuula mukyala wo. Tekijja kusoboka. Kuba nabo Katonda yabakola naye abawa eddembe lyabwe. Ng'ekyo bakola kye bakola ki? Kyafuniramu essanyu. Noonya omuntu awasika. So si lwakuba alina ebbina. Naye ku bakazi abalina bina ne sheepu. Nze nalyo siriraba nnyo. Nange nze abantu. Nnyina bina egganda lyendabagana mabina ag'edda agaasookawo. Naye ku baana abawala abalina bina ipusi ne sheepu. Nze sinyiraba. Ate nabo bulungi nabo mulinga bwa Nalongo. Nze ndi wakwetegereza nnyo n'omuntu okulaba obulungi bwange. Ogamba nno bwompapirako obulaba. Osooka kwe oli wankaliriza. Mala kunneetegereza nnyo bw'oti n'okutama namu engeri gye ndi mumpi. Olaba oba ky'olabye ky'okoze eki? Kyekyo. Kyekyo. Kati nawe wamutunuuliddemu. Kati nze nnoonya nnyo ekitta awo. Mutufu nga sikiraba abantu balina figa wano. Ayi nange ndabye obutambi ng'abantu bati. Olaba omuwala gwanja nduli Aisha. Aisha waba atambula nga n'oli atambula alina figa y'ani. Era Aisha y'ayitawo. Kitegeera kati. Yes ebintu ebimu kubanga abantu bangi bawadde advice tewepampanenga ku muntu gw'otasobola gw'atasobola y'ani ow'olukale mpozi kyebabatereezeemu. Ti gw'ayagala ow'okuwasa. Tewepanga kwono w'abangi. Nga alina ky'aleeta yamukola ki? Yatikula. Awo Oluganda bajja kuba balutereezezza. Kuba nange baagamba nti omukazi wa bbeeyi. Kati onoonya ebbeeyi n'ekubula engoye ez'ebintu. Ne ngenda kukatambi.
Nendaba nene ngamba na yeche bei chiriwa wano msajja chiba mulangire nnyo omuntu akola ku TV avuga moto kachi asula munju uchiye azimba bozeze moto katwa itwa zigana ku mukutu nenda anti amudaba kuvali winga nero bagamba eza nda avuga moto kagundi oshitegedde asula newe bopangisawo bagamba pangisa apartment ya milioni meka abo chitegera Nenga tiba mbe unyaba na Uganda kubange kigambo bei bakidibu zengali ku boda bamwa value mbo mwala wa bei banange wa bei kuchi nga efufwe tambule kuyingira matu ye bei iyo nalongo manyo achi oyogera ku byemoto ka kutumuliza nkaliza banda bila dalangu yakala kunchi ukiramu maga mage bei yao najimaze mazene ekola chi ne kubula ni mbula abantu baine bantu ba bei muve ku mulwali mwe bantu mwe enna okay waliwo omusajja oba walabye ku mboozi eyo eyali e UK n'aweereza mbu akasente bazimbe bakole bitya ebintu era nga nabyo ndaba omukwano gwennaku zino gwakwesiba ku bantu oyo yoyinza mugamba watya abantu nno be UK bambi banansonyiwa boogerako naye abadde etinzeyo ku basajja be UK bakimanyi abasajja be UK abo bakopi abamu ku kikumi abatali bakopi kuyinza okubaako ngaaba kati omukyalo yayinza okuba yalindanga nnyo n'agamba kati okusinza wano wetutuuse omukyalo yabadde mubbi kante tenkanye bulamu kulaba kye mujjako ngende anti omuntu akwegayiriza n'otuka ekiseera nga n'ebyalaavu bikutamye ngo oyagala kibaako kyomujjako olw'obudde bwakukoze ki bwakumalidde ekirala abantu b'ebweru eyo bajoganye abantu be Uganda wano obwongo bubalowooza nti tuli mu mbeera mimbi nnyonyo bwakuwayo emitwalo nga ataano aba ayagala otambuze maviivi okitegeera Baina nengeza gye batulengezaamu abamu. Ate aba wano okubba kuba ono omuwala genda biraddala. Ogula otya ettaka nga tolina nenze naye onya omuntu bwagula ettaka. Kati waluwaterere mmanyage. N'ozimba nako. Kwebyo ebibiri. Ayinza okuba nakye yamukola omuwala n'anyiga buki bunyizi ekirala. Obubbi bw'omuwala mu mateeka wano Uganda. Singa omusajja yaba n'obukakafu obulaga nti abadde aweereza omuwala oyo ssente mu mannyage. Otegedde bulungi ng'abulina. Agende mu kkooti ejja muwa obuyinza kkooti eragira ebintu ebyo ono n'abiriza bi awulidde nti ate omusajja eyasososiba omukazi okitegedde gye byaggweredde ng'ate omukazi asibye omusajja anti kati omanyi ki omusajja we baamusibye si wa Uganda ate alina bamuyamba ne bwe baba nga kye boogera kituufu nga waliwo famire ye munkubira essimu ensonga za zaali wamuwulidde naye tugenda kukola supidi nze nenkuba sijja gigumiikiriza nnyo mukama enkuba eneekye aleme kuwa balogomaanyi balogobalayika bakutwala naalongo aleme kuba wamaanyi zine ssaawa zino munaana bayinza ziwere omwende eryoka eveemu n'omuzira naye nja bba wangula kyova olaba babeera balowooza ngudde ne mbayisaako xt Yamba wangula. Fulo ugali, bodula, faba vitiz. Naye tutukira wamu. Tebakulimba. Eri XT bwebe simbula. Ensonga za zali wazirabi. Naziwulidde. Zali. Nti baganda ba Ssemwanga bamuli bukiika. Yino ensonga ya Lovers Republic. Omuntu nga afiriddwako bbaawe. Nga maama w'abaana waali. Ki ekireeta ab'oluganda okujja okukola obuvunaanyizibwa ku bintu by'omusajja. Kamanyiiro. Eyo nno gwe mulamwa gwe nnyina n'olwaleero wano. Kamanyiiro. Olaba abantu ba famire bano Mayanja. Excuse me. Obeera nnyo ne Mayanja. Kalongo owulidde. Ali ku Final Channel za Nero naye andabamu Mayanja. Abantu ba famire bano balaba. Mayanja akutumiddeko. Anti obadde nyomba ne Mayanja kwebi. Kozi Mayanja naye na kujja kwata show ya leero. Obadde nyomba naye. Abalogo Mayanja babali bubi enkubeera. Kankubuulire Nero. Teri muntu akola ng'akolerera baganda be. Bw'atandika okukola famire ye aba akolerera mukazi na baana. Bw'aba akyalina nnyina era atoolanga ku byalina n'awaakaani nnyina. Naye gwe oli mukulu nga muganda we bwe yali ate gwe oyagala kujja twala nnyumba ya muganda we ng'ate yalina abaana baakoze ki? Baalese. Gwe okoze ki? Lwaki tokola ebibyo n'abaana bo? So mu nsonga eno zaali mutuufu. Mutuufu nnyo ate bamuwagira bw'aba nga alina gw'asobola okukwata n'amukuba amukube. Ate ng'amukuba bw'amugamba njagala oddemu amagezi agakola ebibyo. Njagala oddemu amagezi agakola ebiki? Kankubuulira abantu ba famire abo nga bakuzudde ng'oli munafu bakumanyira ne bakutukane mu kiteeteeyi munda. Ate nga ono gye yayita ofuna ssente naawe tonnafu okyasobola oyitayo n'ozikola ki? N'ozifuna. N'ozifuna kati yaleka abaana. Kati mwe mukaayanira ebintu ng'abaana nga mwe abalerera abaana
ngaba bagulire mmere ngamwa babera nabo kisoka bali abana babera South Africa n'ebintu gye yabikola ne mukazi wera gye bikola ki kati mwe Uganda mutandika mute ngamwe bani bwaba nga munache mwagala babayambeko era mwogere bali abana bamwe mu buntu kasi kwena kifuba mulinga abagama nti mwe mwabikola mwasayiningira omugenzi muyinzo bibago bamute kisoboka ngate kirungi basanze n'omukazi nga mulamu mulamu ajja basobola abasobola zali abereze ati baba badde nabo yambi bwabawa tadda mukububa wabakoleche basobola abakazi banyo mukubona abona nero nyonyonyonyo mweye mbera munazala oyamgoye mu nyumba kati onajja wanazala oyamgoye mu nyumba ayagala kuyambibwa nenga gwo mukoba mu nyumba abazikulubo bakati gwe mama omulungi bazikulubo kati oyagala bakulirewa baberewa kale nazala nova mu nyumba wakuwasiza nogoba mu mukamwana wo gendo bere mu ya mukamwana mutufu waliwo bannazala nga namwe ekintu mukiyiwa mu nnyo munnyo mujja tuletera ebizibu ojja kweka ng'omuntu akoze ekyo kyatandikoze eki kyatandikukoze naye ng'omusindiikiriza nnyo kikukola ki okikukola kati oyo omukazi atobye n'abaana bagamba tebamanyi bye basoma tebamanyi yadde bwe babeerawo nga gwe oyimirire naye ng'ogamba omu tebalabirira jjajja waabwe omwana we ge yazaala yafa kiti ate n'abaana naye bakuliza mu nkuza eyeeyi tebamukola ki tebamutegeera oba oyina munyonyola banyonyola bunyonyozi nti bannaye twetaagayo obuvunaanyizibwa bwa maama bwe bwati kubanga azaali akulidde wano tayinza kubanga tamanyi nazaala bwe na biki byakola ki bye yeetaaga n'ate bw'omukubira ng'omulagira ng'olinga agamba nti bw'otakola kino ebintu bya muganda nga mbikuggyako nga gwe yaliwo nga tubikola nedda nedda tekijja kukola era buli ayina amaanyi ng'osobola okufuna omuntu oyo akumazeeko emirembe mu bintu by'abalo nga tewaliyo nga mubikola ye yakyomukola mu bwangu oba omukuba luyi bw'oba musabi musabire esaala ya kaamulayi nakyo kiveewo kale lwaki tolondeka nze gw'otolya bw'oti bwegasse ku balogo baakuno abalogo baakuno leero tukkirize naye davas republic munaeri ntwala omukisa okutegeeza open discussion ngenda gikola nga n'enkuba tetonnya kyogamba bali kunze era ngenda kuyimirira awali mu mmotoka yange mpite ebitega by'abalundi byonna ne katonda gw'ensinza era kati limaze okuwulira nina okugikola kaberu baale kabe katonda nalongo nze ab'enkuba nali nabawangula banabikabao lwetajanga okukola ngaenkuba ekolaki we babaaga bazzeemu naye nze nno nze nwanya entalo nyingi kati bwendaba buno obutalo bwa tiya gaasi nga twabuka bikompola ng'oli ate akuba faya wakisa abalukanga sasi ngali twalaba amasasi agaddala byano tujja basobola zanero ekituufu banvuzeemu supiidi lunaku lwa sande nakugenda wajjejja mulabako nze nkugambye kasita nalangiridde enaku obudde ne ku kkooti nabadde mbisuubira bino naye ntwala omukisa okutegeeza nti egenda kukya ate open discussion ngikola era nabo bagirabe alogo gaba enamba yeyesimu eri 0753 533 634 nsangibwa kibuyaawo ku round about ewali edduka lyange erya spiti mbeerawo buli okuva ku mande mpaka ku lwomukaaga wembeera okuva ku makya mpaka kiro ku sande nembeera wano nga nyumyamu nammwe mu bizibu ebyaki ebyenjawulo buluno beti amagezi luli wagano mmuwa wamugamba otya mpozi luli kati yavuddeyo nakaabwe kiba nga kifo omukazi yagenze awase omusiro era n'omugezi asobola omuwasa just apimise budde ataddamu kukyamuka kati genda byono webbina kenda byono wagundi ono bwati gwe njagala okuwasa tewali mukazi mulungi nga talina magezi n'ekirala buluno beti si buli muntu nti wakuba mbaga ogumiikirizaako nabwe abo bano batufukisa supidi bw'olaba ng'omuntu ng'akuwa obukwakkulizo bungi osobola omwerekereza kuba naye ensujju ayina etya ate sigamba nti nensujju togikubbangako ate nekisinga okwewesa abantu aba bajooga baba n'ensujju esali na modern alongo nyonyola modern ensujju weebeera traditional nsujju eba etya omusanga ayina olusujju otategeerekeka nga tayina yadde ekirungo neeki n'ekimu nogaa kati bulijjo mmenyekera ki alongo teri muntu akukabya maziga nga talina kirungo omukwano muzibu fenna twabeerako omweyo olaavu ey'ekyana ekito omukwano munne waba talina kyakola ky'amaanyi bakusanga okaaba gwoba osanga kidomole n'omubuuza yali mukwano gwange nnyedda yeyandabanga edda nga nkyali kato nga nkaaba ebyo byekitumbaavu naye ng'omuntu bakubuuza nti akuwaaki ekyamaanyi oyo gw'okaabira enkuba yegikuba eyonooneka oba eri waterproof
Ezeza mwezi nezo mulembe guno zezifu. Mm. Kojja kwata. Kubanga bye byaddala. Ndabira dala iPhone lero. Kila ikachiganye mu kamera jiteke eno kojja domteka mu kamera. Okitegedde? Mm. Ntwala omukisa okutegeeza mu butongole. Mm. Nti omuntu wekasawe fula mbuge wakalaba ekintu. Mm. Eh? Mm. Kiba kiyina okubonyaabonya. Kubanga oba okibaliddeko nnyo obulamu bwo bwonna olabanga ekyo kyekikola ki? Kyekisembayo. Naye ntwala omukisa okutegeeza nti omuntu bakubuuza ne kye wali okaabira nga wayiseewo akabanga. Nono naye oba okigataga tokigamba omuntu nga ansa togikola ki? Togirina. Naye nga luli wakaabanga n'emmere n'ekola ki? Just buba budde nakubanga gwe kenyini teweefaako ng'ofa ku bantu balala. Mm. Mm. N'abantu batera nnyo olowooza nti okola omukolo kyekitiibwa mu nsi. Kitiibwa mu nsi kiri mu waletiyo. Omuntu akwagala takitakuterawo obukwakkulizo obwo bungi bwe butyo. Abanga akwegobako okitegeera omusajja yasooka kugenda ewaffe nakimugamba nga nsaaga. Mm. Nankubira essimu nti nga 17 kugamba abe wamwe tugenda kujja. Mwagala kinaki? Ne ndyoka nno nsattiraawo. Eye bankwanambi. Okitegeera? Mm. Ogulani kwakuwoza nti bannaye taata akyagaanye mulindemu katono. Mm. Nga nalindowooza tajja sobola kikola. Mm. Kasajja bangi bwe batyo nga okimugamba nga gwe alowooza nti omulemesa nga ye obusobozi bw'asobola okukola ddala ekyo ky'oyokoze ki? Obana ye baba mu bubi ngaako. Okitegeera ng'asobola okukikola. Kati bye bivaamu ebyo ebintu bwe bityo. Oba tewali ready olaba ng'ataakikole n'akikola. Mukazi ng'agamba banvuga supidi kwolwo olunaku. Ne kye nsobola omugamba asooka nnoonyeeko. Bagamba kola obubi akwerabiza Katonda. Asooka ajje tusabe. Enkuba ekulemye ate tukunoonyeeko ng'enkuba etukuba. Ate katulaba ate singa siriiwo. Nga fukufukufu. Ah, anyway. Aba zuri public wetu adolda ko olwalero nze samanyira bino bintu bya nkuba. Tukamanyira kubera wabisi. Kisinzira bubisi kibo oyogerako nalongo. Mayi obo oyogera nga tuli mulava zuri public. Nebo nabera ngo yagala nye wakalu nga onachigwako mu Central Region 1. Central Region ina kuba mbisi. Era ebanga etere kukala era kati obanga kyo wagira oli watufu. Nyaati naye nako zina yatabuka kubanga ekunganyiza amawanga amagatte mbalala semba bule Masaka. Mm. Egenze ekunganya. Central Region nyine etabuka. Etabuka. Mm. Mm. Wai, bana wagambye bundo bete ekimukaabya. Mm. Yatwala Super League mu Champions League. Cheki. Anti ensimbi ze bazanyisa ziba zaawukana. Hey. Wogenda kuleeta obumuli bwa plastic. Omusajja atekeo Range Rover. Omanyi zinemotoka ez'obudde naalongo kati ngezi ezammwe. Konjika kwa kwi. Kata atenze nini ye kisumuluzo. Leto mpanika nnyo sina ya budde. Kwa kundi tabizo ya kunyiza balogo. Kuna vaido chato la wazuri wabili ketu wadde. Ona kuruwa aliru. Hey. Kwa suka wano. Yungu nabaji kuzatu watusi wako Almond Tower Enterprises Uganda Limited. Banda Fiba Real Estate Business Mugwanga Uganda. Basangi wa Nansa na enamba isimo jirabe yo. Aji asini nchiza musomi wadua. Gwe wena wena. Ayagna echimutawanya. Ndozane bulu no beti. Genda kewa aji asini nchiza. Akusomere kudua wana. Asomere olie duwa ya kamulari. Hai duwe ono ye ya birunji. Si ya abizayo, ya li abizayo. Na yeje yada tetumanyi. Anyway, we out. Okumanya basiru nyo. Wengu kame nanti basiru nyo. They tebasobola kwero oleza. Tebasobola kwero oleza kugama nti olio mukazi ainamu emigaboji. Na abana abana bafeba inamu emigabo jafe. Nisi nga tuwa kwa tabunji bali abantu. Ba inzo kusiga nanga batu waka sente nga batu labidida. What are they doing? What are they doing? They are fighting against me. They are fighting against my sons. Eh? Mutu ruanyi sa. Nebi simbebi ya Uganda tutuseno kubana batuseno kubatu wala mkoti. Ate ya alimba abantu mbe ya tute mkoti. Yose mwanga atu wala ni mkoti. Tali na kubwa administrators. Mubusiru wa memuliriza Chinene, who is there for his own benefit. Chinene was getting 20K a month from Brooklyn. How much does Semwanga get a yaita muganda wa Ivani? Wengkula gira antibaria abana, baganda wa Ivani wa siru obongo bau bateka mabega mataku. Nchikugambu. Hmm? Chinene gets 20K a month. Semwanga muganda wa Ivani, muganda wa sembera yu dalu mtu afune mitu, nkumi tanu. Na ye mulese Chinene mbu ye advisor wa mwe. Ye abadde afuna. Na ye namuja kwa kuperu. Taina sende zafuna. Oba director we wavau taina sende zafuna. Gwe muganda wa mtu ya nangambi kanku watakane ni wa mkazono. Na ye batabani wa muganda wange. Tukorele wa mwe osanga nange. Nguwe kuteganye noli akwa advising obubi. Kati mwena naba jeko. Mwena naba jeko ani afirwa. Basiru nyo. Basiru.
Bani badi wewe kwa tani wagamba ni katukula gani no mkazi. Na haba naba fewe tujo kulida. Mwe kwa tagani naba ntu wabata ina magezi. They are benefiting but you're not. On top of that you want to send vulgar messages. Nyo, agenda sawe sente. Ivan ya magombe kayunga jeni tu amuteka. Tamanyiyo. Agenda mulope ni tibanzi jemu system. Abe kwa chakolao. Okumanya basiru nyo. Wengu gami nanti basiru nyo. They tebasobola kwero oleza. Tebasobola kwero oleza kugama ntorio mkazi ainamu emigaboji. Na abana, abana bafeba ainamu emigaboji afe. Nisi inga tuwa kwa atabu njibali ya abantu. Bae nzo kusiga nanga batu wakasente nga batu wabidida. What are they doing? What are they doing? They are fighting against me. They are fighting against my sons. Eh? Mutu uruwanyi sa. Nebizimbe bia Uganda tutuse noku bana batuse noku batu wala mkoti. Ate ya alimba abantu mbe ya tute mkoti. Yose mwanga atu wala ni mkoti. Tadi na kubwa administrators. Mubusiru wa memuuliriza Chinene, who is there for his own benefit. Chinene was getting 20k a month from Brooklyn. How much does Semwanga get a yaita muganda wa Ivani? Gwenkula gira antibaria abana baganda wa Ivani wa siru obongo ba uvateka mabega mataku. Nchikugamba. Chinene gets 20k a month. Semwanga muganda wa Ivani muganda wa sembera yu dalomu tu afune mituwa nkumi tanu. Na ye mulese Chinene mbu ye advisor wa mwe. Ye abada afuna. Na ye namuja kwa kupero. Utaina sende zafuna. Oba director we wava utaina sende zafuna. Gwe muganda wa mtu ya ngambi kankwa. Atakane na mkazono. Na ye batawani wa muganda wange. Tukorele wa mwe osanga nange. Nguwe kuteganye nori. Akwa advising obubi. Kati mwena naba jeko. Mwena naba jeko. Ani afirwa. Basiru nyo. Basiru. Bani badewe kwa tani wagamba ne katukula gani no mkazi. Naba naba fewe tujo kulida. Mwe kwa tagani naba ntu wabata ina magezi. They are benefiting but you're not. On top of that you want to send vulgar messages. Nyo, agenda sawe sente. Ivan ya magombe kayunga jeni tu amuteka. Tamanyiyo. Agenda mulope ni tibanzi jemu system. Abe kwa chakolao. Abo. Bagambe tabaina bya bintu byabana babaganda bebalwanira bagambe chimu mu black and white tulwanirira mbuto za fenja bategira nejo wali binomborani nabana ba muganda batya nze nakwata abana bano nemba twale Uganda batali tugeze kola chine tugenda abantu abo benyinyi nyinyi ne bagamba bwala bakalese wana abana simayi bakole bichi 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 fete tugenda genda yo ngabaludde okulaba bucha kwa byalumbe live nabana bali tebadde yo Uganda. Reverse mbayo kudayo family kweka neba chigamba mu black and white mbunze na kuba waliwo fights at that time era za bizimbe bya makerere neba gamba sebo tebagenda kubalaba era twave Uganda ngate babalabye bemwagale nyenyenyenye abana ba mganda bamwe mu maze miyaka ngena since COVID yesterday turn kuba twagenda Uganda before COVID wenna batwala nishereze miyaka jiringe ne 5 baze abana ba mganda bemwagale mulwanirira ebintu byabwe mufiirawo bambi mulalumirwa bajja Uganda mu bigambo byammwe audio nazifuna tetugenda kujja balaba era ebanga bayinda ebintu byonna byetwagala tusayini bebagala mbu tusayininge n'abana tetugenda bisayininga bagaana okujja mufiirira ki bana ba muganda bamwe ki bana bana kati bange bafuka dda bange omusajja kasita yakutuka omutima twi nakyogera mu church. Tituli banji wano nisi tugenda kuddamu kula ku bantu mpako lwairo sidangamu kababe bantu bali befulanga nti mikwano ja Ivan nti za Ivan bchali wange nze sibyalalanga yo kaba Ivan bantu beyayamba kuno ku South Africa bemanya abanji besijja kumenya manya tewali nomu yali akeddeko ku machaya de okubira mutabani wo mutima agayo yo Ivan yambererawo ne kambuze mama we ne pinto abana bano bakuza nete tebali ukonga muntu kali anko bwati nti Hey, Pinto, are you okay? Ah, my friend, now you're getting to be a man. This is what you're supposed to do, which you know? Tebarina, ni Ivan yayamba basajja bamekaba. Kulu abali kuno ku South Africa, kuno ku community, bameka. Ani, avayo na kubira abana bani simu. Okuchawo Rashidi. Rashidi nsimbe nga simu wairiza Rafi bayali amukubira kubira awo. Badumba siwairiza Ricky Santoni. Nyinga ati abantu benkugamba sibe bantu nti Ivan was financially helping them no bali bali bakwanobe ne waliwo abasajja Ivan be yali yayamba kuno ku community namba manyi ti yabayamba emyaka egisukka fizi za abana babwerenti bichi yabayamba tewali tetwagala financial help but a phone call would be nice
Sajyo ibane ya tuwelela wu. Abana ba iva ntuba kebera ko. Eh? Kaweba community leader. Bari wa ikuteko wano ni wagamba bane community eno. Omsajyo ni yajiri munga ya wamugaso. Eh? Unakuluwa lero tuwe kwate. Amantunga ba naba elders wano. Tugende tuchalile kukumana wamo sajyo. Ah, guys, we just here. We just wanted. Are you guys good? How is school? Heda chikanga satunga tuba wako juice 1, 2, 3. Ni wagenda who does? Today we are telling the community, mfune omuntu wa community, asobola kukola ki, my friend. Jokes on you. Jokes on you. You're forgetting who you're talking to, my friend. It's the boss lady, Zabike. Zabike is the motherfucking boss lady. Yabala gako. Mbwa mwe. Oba no obwavu bwe baba sudde ddalu. Mukute omuntu gwe muloza nti yabategeerera ababba bubbi ye abadde afuna emitwalo ebiri gwe muganda wa Ssemwanga yayita muganda wa Ssemwanga baakuteeka ku 15 n'obeera comfortable ye yali yeefunira emitwalo gye ebiri gwe ayasama atalina magezi oloza nti waliwo akuloleza ye ya benefiting emyaka 7 emyaka 7 nga buli mwezi yeefunira emitwalo gye ebiri gwe yeyita muganda wali ofuna 15 ne nga nawe oloza nsobola okudda nawe mbunreasoninga naawe already wateeka wa kutegeerera ye yali afuna ssente amagezi amatono gaabalema okubagamba oli omukazi twamuzaalamu abaana oba temunjagala oba it's up to you there's nothing you can do oba munjagala oba temunjagala I will still breathe and I will eat ate n'okwebaka njakwebaka n'obudde bukyena n'oluddako mubizze bbali mugamba omukazi twamuzaalamu abaana naye tumuyinako obukyayi bungi nnyo naye olaba kati ekwata omukazi ono n'abaana esayidi eno ffe nga baganda ba Ssemwanga gye tujja okulira mwafu n'abategeerera mu kubategeerera olw'okuba muli basiru ye n'aba nga yeefunira ssente ze mwabasiru oli ku 15 ky'osobola okukola ekyamagezi obwongo bwo kye bukutuma ng'omaze okunywa enjaga kyakuweereza zi audio omukazi nanana akasoga ako biki my friend ogenza okuzuka okw'ebika obudde nga bukedde kyewandisoosezza nti owaayi munnaye maama pinto olaba nzuuno nga muganda w'omuntu kirirwa kiti newekiti ne munneekwata ne mwekwata batabani bammwe ne tutambuza ebintu bino naye mwafuna abategeerera kati mugende n'ekyo mugende n'ekyo emigabo gyange gye nina mu kampuni sijawa wife shareholder from day one 2008 kampuni lwe yaggulawo other than that if you have nothing else to say temunjasamira please I beg abo bagambe tebalina bintu by'abaana b'abaganda byebalwanirira bagambe kimu mu black and white tulwanirira mbuto zaffe njabategeera naye tewali bino mbulwanirira baana ba muganda wo batya nze nakwata abaana bano ne mbatwala e uganda batali tugeze kola kine tugenda abantu abo benyininyini ne bagamba mbalabuka yalese wano abaana simanyi bakole biki ffe tetugenda gendayo nga baludde okulaba kwabya lumbe lwaiva n'abaana babali tebaddayo uganda lwe baasembayo okuddayo famire yekweka ne bakigamba mu black and white mbunze kuba waliwo fights at that time era za bizimbe by'amakerere ne bagamba sebo tebagenda kubalaba era twava uganda nga tebabalabye be mwagala nnyo abaana ba muganda wammwe mumaze emyaka ng'ena since covid yesterday etaano kuba twagenda uganda before covid we nabatwala nekitegeeza emyaka giri ng'ena etaano bazze abaana ba muganda wammwe mwagala nnyo mulwanirira ebintu byabwe mufiirawo bambi mulalumirwa bajja uganda mu bigambo byammwe audio nazifuna tetugenda kujja balaba era ebanga balina ebintu byonna byetwagala bebagala tusayininge n'abaana tetugenda bisayininga baagaana okujja mufiirira ki baana ba muganda wammwe ki baana baana kati bange baafuka dda bange omusajja kasita yakutuka omutima twi nakyogera mu chaachi tituli bangi wano naye tetugenda kuddamu kulaba ku bantu mpaka olwaliro siddangamu kababe bantu baali beefulanga nti mikwano gya Ivani nti nza Ivani bukyali wange nze sibalabalangayo kaba Ivani bantu beyayamba kuno ku South Africa bemanyi abangi besijja kumenya manya tewali n'omu yali akeddeko ku makya yadde okkubira mutabani w'omutu agaayo oyo Ivani yambeererawo ne kambuze maama we naye pinto abaana bano bakuza naye tebaliiko nga muntu kale ankobw ati nti Hey, Pinto, are you okay? Ah, my friend, now you're getting to be a man. This is what you're supposed to do with you. You know? Tebalina. Ni Ivan yayamba basajja bameka bakulu abali kuno ku South Africa kuno ku community bameka.
ani avayo na kubira abana bani simu okuchawo Rashidi Rashidi nsimbe nga simu wairiza Rafi ba yali amukubira kubirawo badumba si wairiza Ricky Santoni Nyinga ati abantu benkugamba sibe bantu nti Ivan was financially helping them no bali bali bakwanobe ne waliwo abasajja Ivan be yali yayamba kuno ku community namba manyi ti yabayambe miyaka egisuka fizi za abana babwere nti bichi byabayamba tewali tetwagala financial help but a phone call would be nice sajyo ibane yatubererawo abana ba Ivan tubakeberako eh kaweba community leader Bali we kuteko wano ne bagamba bane community eno omusajja no yagirimu nga wa mugaso eh onakulwa lero tuwe kwate abantu nga banaba elders wano tugende tuchalireko kubana bo musajja oyo ah guys we just here we just wanted are you guys good how is school eda chikanga satunga tubawa ku juice 1 2 3 ne bagenda who does today you're telling the community mfune omuntu wa community asobola kokora chi my friend ah jokes on you Jokes on you. You're forgetting who you're talking to, my friend. It's the boss lady. Zabike. Zabike is the motherfucking boss lady. Yabala gako. Ne campus na bichina agamba. Nzo mwezi guno. Nge obatamu enu. Mpereza pinto set. Mumanyi abanaba gana amwe. Obaba naba mazigocho wakorachi. Omanyi abanaba gana obaba soma burunjo. Bate. Baina chiba manyi kumbu. Olwanirira abanaba ganda bu. Olwanira babana babaganda bo wali owerezako ya Denandi abiri no gamba mama pinza nandi zinabiri zuwereza gulamu omugati ompere mutabani wa muganda wangojo mutabani wangi mbu gendo sirol talo mbu olwanira bana ba muganda bo excuse you I am the legal guardian here I am the legal guardian and I've done my job to raise my sons I've done my job to raise my kids mbu gena kulwanira bana ba muganda bo bani Nga nechizimbe chiri ya Uganda mwa bachikula mu rent ne mumulia. Abana beba inokera kumacha wabuze sende za feze muja mbizimbe Uganda muzitekao. Mboze kula nila wana wabaganda bubana wana wakumanyi. Omanyiwe basura wibale omanyine size ye nga toya George. Omanyi size ya t-shirt George jayambada. Omanyi George afuna grades. Do you know omumanyi ama somero geba somero. Bana chibo gendo kula nila. Abana wa mganda uchibu ogendo kuranirira. Are you involved in their life? Nti mama abwe, abaisa uwe msaji ya like mtu na yama na tebasoma babo na abo na bariku studio. Tugenda kuranirira. My friend, gambe chikaze cho chishatinge up. Ebintu bino bimuogira ko bino. You know, I hear a lot of audios about where is a kuveyo mbi community and insilika because tebili necessary. But my friend, this is my family you're talking about. These are my kids you're talking about. Eh? Nja kuba nonyomu kumu. Nja kuba nonyomu kwomu mujegere mpola because I know where I stand. I know how I'm fighting to raise my kids. I know what I'm doing with my kids. Obusirise wange don't take it kuba nti nchiza retired down. My friend, don't try me. Don't try me. Eh? Don't try me. Bana babaganda obakolera chi. Chiche wamanyi kubana babaganda boyo miaka musanvu nga nachogera ne mu church. Ndituli wano abantu bonna bakunganye. Naye tetugenda kudda mukulaba ku muntu. It has been 7 years. Sifunanga yo bantu kuva mu family yo empereza fees. Nti tamu eno George nzamu sasulira. Nti nze ngagundi ne gundi nawereza uniform. Nti nze gundi pinto ze amguli denga to oba pair ya socks. Era ninagwe ngambe lero. I'm not going to be a clown. I'm not going to take myself to their circus. Literally baina circus. Kati bagala nzijenga clown. No. I won't be a clown to their circus. Babereyo mubizanyikirizi byabana bibali muko kwerimba kwebaliko ate olwokuba nti omuntu abereno n'ensi ebintu mbiwulira nze siri mu bigroupu bya wano sirina kigroupu kyeni mu South Africa wano era bwe bakugamba nga nti essimu ya zaali eri mu kigroupu weti gikube screenshot ogimpe siri mu bigroupu bya wano saagala nakumanya whatever kyenkola Chairmani ambulira nti this is what is needed tulina meeting gundi yafude gundi mulode bichi a sent a notification egwirawo twi Nenziteka yomu community. Rensobo doku itako rensobo denipita yonze siri mbi grupu yomu nenga community ukube ilanti walue chetu agusani wachi ngamba. Nchi sasula. Mbi wudida be into kako. But I ignore. I'm too busy. I'm raising a family. Nina social life. Ndi celebrity. Eh? Nina masomero manji. Nzungeno neno. Mbera kunyonyi na advertise abantu kuba.
ngazira unti mberawo ndi mukuliza gundi ayagambe kino kuzaribu babi mpereza be screenshot nemanga no atwe batayogere kunze banayogera kwani mukute omuntu gwe muloza anti yabategerera ababbabubbi yabadde afuna emitwalo ebiri gwe muganda wasemwanga yeyita muganda wasemwanga bakuteeka ku 15 nobera comfortable ye yefunire yali yefunire emitwalo gye ebiri nga nawe oloza nsobola okudda nawe mbu reasoninga naawe olwedde wateeka wakutegeerera ye yali afuna sente oba munjagala wate munjagala I will still breathe and I will eat ate nokwebaka njakwebaka n'obudde bukyena n'oluddako mubizze ebbali mugamba omukazi wamuzaala mu abaana naye tumuyinako obukyayi bungi nnyo naye olaba kati okwata omukazi ono n'abaana esayidi eno ffe nga baganda basemwanga gye tujja okulira mwafu n'abategeerera ky'osobola okukola ekyamagezi obwongo bwo kye bukutuma ng'omaze okunywa enjaga kyakuweereza zi audio omukazi nanana akasoga ako biki my friend ogenza okuzukka okwebika obudde nga bukedde kyewandisoosezza nti owaayi munnaye maama pinto olaba nzuuno nga muganda w'omuntu kirewe kinewe kiti ne munneekwata ne mwekwata batabani bammwe ne tutambuza ebintu bino naye mwafuna abategeerera kati mugende n'ekyo abo bagambe tebalina bintu by'abaana b'abaganda byebalwanirira bagambe kimu mu black and white tulwanirira mbuto zaffe njabategeera naye tewali bino mbulwanirira abaana ba muganda wo batya nze nakwata abaana bano ne mbatwala e uganda batali tugeze kola ki ne tugenda abantu abo benyininyini ne bagamba mbalabika yalese wano abaana simanyi bakola ebiki biki biki ffe tetugenda gendayo nga baludde okulaba bukya kwabya lumbe rive n'abaana bo baali tebaddayo uganda lwe baasembayo okuddayo famire yekweka ne bakigamba mu black and white mbunze kuba waliwo fights at that time era za bizimbe by'amakerere ne bagamba ssebo tebagenda kubalaba era twava uganda nga tebabalabye bemwagala ennyennyennyi abaana ba muganda bammwe mumaze emyaka ng'ena since covid yesa etaano kuba twagenda uganda before covid gwe nabatwala nekitegeeza emyaka giringaena etaano bazze abaana ba muganda bammwe bemwagala nnyo mulwanirira ebintu byabwe mufiirawo bambi mulalumirwa bajja uganda mu bigambo byammwe audio nazifuna tetugenda kujja balaba era ebanga bayina ebintu byona byetwagala bebagala mbu tusayininge n'abaana tetugenda bisayininga baagaana okujja mufiirira ki baana ba muganda bammwe ki baana baana kati bange baafuka dda bange omusajja kasita yakutuka omutima twi kababe bantu baali beefulanga nti mikwano gya ivani nti nze ivani bukyali wange nze sibyabalangayo kaba ivani bantu beyayamba kuno ku south africa bemmanyi abangi besijja kumenya manya ngamba manyi tiyabayamba emyaka egisukka fizi z'abaana babwere nti biki yabayamba tewali tetwagala financial help but a phone call would be nice kaweba community leader baali bekutteko wano ne bagamba banaye community eno omusajja ono yagirimu nga wa mugaso olunaku lwaleero twekwate abantu nga bana ba elders wano tugende tukyalireko ku baana b'omusajja oyo today mbu you're telling the community mfune omuntu wa community asobola okukola ki my friend jokes on you jokes on you onkyayira eddala ddala complete sobola kakatonda mukulu sisobola sobola kukema sisobola